Jendo Katumba Wamala, Chiwanda, na mwenaba naba ya ufuza wali wano. Omulimu gwafegwa kuba kunganyiriza mwene mwogera. Kirungi nyo, naye mutulowooze kunga ba artist. Muzei Katumba, tugambire mukuru, mutujeke misoro gye mututaddeko. Tusoloze endongo ya face, buli kimu n'ekigenda na mwene mukekejula tubikoye. Tugenda fa tuli banaku, tetuna we tubeera lwakuba mmwe. Mweraba. Hello, hello, Sam, Chairman UPRS, Uganda Perform Grant Society. Amanya Ndobozi, Zesebagala Andrea Rwanga, Production Manager, Uganda National Cultural Center, Itwala National Theater. Tukunga bagidile nyo, Munafe, Kato Lubwama, Yadatuwe baza Mama, Minister of Faith, Wa Culture, Agenda, Mama, PC, Regis Mutuzo, Wali nyo, Yadatu wila mkada katufu, Ajapu gira kuna fe. Mukama, Mkakwe, Ichumule. Any fake media.